yavude ko twakulaga balina obwongo Bwesera engeri gibagenda nga bakendeeza emirimu ekyandikoleddwa abantu ba bulijjo nga babasikiza ebyuma ebitakoowa na kusaba nsimbi. Omwaka oguyise twakulaga engeri bakanaabe gye boolekedde okufiirwa emirimu singa tebasaba nnyo olw'abalina obwongo Bwesera engeri gye bayiye ebyuma ebikola omulimu gwabwe. Ne ku mulundi guno bakagezemu nnyo balina ebyuma ebyoza motoka mu kaseera mpawe kaaga nga bigitukuzza era ng'oyinza obutalaba muntu akutte ku nsimbi. Ngeri emu abalina obwongo Bwesera bakoze ebyuma nga mu kwoza motoka buli wamu amazzi gatuukawo nga motoka eyitawo buyisi mu kiseera kitono nnyo ng'efundikidde okwozebwa. Bino babikoze nga beboleza motoka entono era beboleza n'emmotoka ennene naye nga bino bikozesa amazzi mangi kuba gakuba buli wamu motoka n'efuluma ng'ewedde. Is suitable for high pressure washing systems operating at up to 20 gallons per minute. Mu birala bye bataddemu obwongo ze motoka ze bazimbye nga zino zisuumiddwa muwummuza nga bw'obaako w'oyagala okuwummula singa otulo tukuyiikiriza ng'oli mu kkubo ovuga okyamako bukyamye ebbali n'obaako ebyuma byosibwa ku katanda waggulu n'owummula. Bino babiyizza nga bagezaako okulwanyisa obubenje ng'ebyuma kuliko obudaala omuntu kwalinnya bw'otuuka ku katanda waggulu n'obaako akagoye kosiba waggulu olwo n'owummuza obwongo. Obutanda obw'engeri eno babuyiyizza ku mmotoka entono abangi ze baakazaako erya mayika nga bw'oba ogenda Arua oba okusingawo n'obaako w'okoyera osiba waggulu obugoye n'owujjalako. The team also plan to make a rain cover. Ate bakagezimu nnyo bwe batuuse ku ffumbiro eritambula ku mmotoka ne bagenda wala nga wano buli kimu baakizimbiddeko nga kubaako ekifo w'oyagala okusimba mmotoka n'oyoza ebikopo oba essowaani ssaako okubaako ne by'ofumba b'otambudde nabo olwo ne balya. Effumbiro lino eryatumiddwa mobile kitchen liriko n'ewava amazzi ng'agava mu ttaapu mu nnyumba wabula nga bino byonna babikutte okwanguyiza omuntu wa bulijjo obulamu. Obwongo tubeera na bingi bye tukyakutuusaako. Obwongo Bwesera.